BMTV Africa amanya neddoboozi nkyali musajja wa Kabaka Zomas aka Sayusa Organ butere ku BMTV Africa bateeka mu sente SHAFSOFT studio okitegeera blood ampozi tusene bana Uganda abali mu ggwanga lya South Africa province ya Eastern Cape mu kibuga ekimanyiddwa nga East London. Ampozi bana Uganda bambi abali eyo wewamu ku bana Uganda abasinga okubeera professional okuli abasawo abasomesa aba doctors ampozi gyebuvudde kwa waliwo embeera y'obudde yabalukawo era ng'etaali nnungi mu kibuga ekyo kya East London whereby nti ne bana Uganda abamu batuuka n'okwetta era ne battiŋŋana olw'ebintu ebyekisiru era ebitaliimu bye tujja okuba nga tukuweerezaawo mu maaso gye bwava n'omu ku bo babiri baakubwa amasasi abamu ne bakkirira ekalanamo bajjajja gye batalambuliza emigongo ng'obwato n'omu ne bamukuba essasi mu backbone okubanga n'omusawo yatuuka obagamba singa balijjamu aba agenda kufa bufi ampozi gye bujja kwa mu maaso tujja kuba tukuleetera ambasadda wa Uganda mu ggwanga erya South Africa oba omubaka wa pulezidenti mu ggwanga erya South Africa asobole okubanga akunnyonnyola engeri muna Uganda osobola kuyambibwa otya singa oba ofunye obuzibu mu ggwanga erya South Africa ate muleme kulwanagana n'okuttiŋŋana nga gye buvuddeku twalaba omwana Kasaga Sharif nga yatufaako ne bana Uganda bangi nyera abazze bafa mu nfa etali nnungi era etategeerekeka naye nga nengezaako okutegeeza nti ffe ku BMTV Africa tugezaako okukuwa amali gonna agafa mu diaspora oba kwago Bankuba Kyeyo bonna abali mu mawanga gebweru abali Denmark, Amsterdam, South Africa, America, Boston byonna tugezaako okuba nga tubaweza ekintu kyonna ekibeera massive weekuumire ku BMTV Africa tujja kuba tukunnyonnyolaawo nga ambassador wa Uganda ayogera n'enkulisa y'Abannayuganda bonna ababadde ku Independence Cup mu kibuga Pretoria Caledonia Stadium bannaffe aba Johannesburg be batte ekikopo ekyo era nga mwana mulenzi oyo Boka yabakubye goolo zibayita va ku kikopo Eddie Kenzo naye yabadde mu ttiimu ya Johannesburg mwe yasambidde ab'e Durban mwavuddeko Limpopo n'ebitundu ebirala Pretoria bannyinimu bo baakubiddwa mu Caledonia Stadium amaka gaabwe amakulu naye nkutegeeza nti gwe ayagaliza Uganda ebirungi ekyo oli ku kyamaanyi njagala obe omu ku bateeka ettaffaali ku lutindo olwatuusa Uganda weegenda ampozi amanya n'eddoboozi njagala nkutegeeze nti abateekamu sente SHAFSOFT studio Njakolanda ne property developers bagula n'okutunda ebizimbe mu Uganda ne South Africa mpozi ne ba Paymaster Zinc and Goldsmith bagula n'okutunda gold mpozi tosubwanga 10 December mu kibuga Jamestown ekibuga ekikulu eky'Enkuleni President Street kumpi ne EWC college eyo ya government ya South Africa eri mu kibuga Jamestown DJ Eriko magenda kubeera ku club next us nagamba bikyonoonya kyonna kibeera ku BMTV Africa ffe tugezaako promoting abayimbi ne ba DJs buli muntu yenna alina ekitone kyagezaako kubanga kiyamba abantu n'okubanga ye mwennyini yeeyamba ambozi abantu mwenna be Black Pani Jamestown Santoni Landburg mwenna mubeere eyo Pretoria mujje bangi Black Pani abakazi byonna ebiwala bikunjani binyapiira byana bina Uganda binajje ebigenda kubeera East African Night ne DJ Eriko International DJ diaspora mubeere eyo bangi okulya n'okunywa East African imported food mugenda kulya munywere bwereere mujje bambi temuva ku BMTV Africa Ssaabasajja Kabaka wangale suna budiof ku kamera kwali sembatya Shafi kamera kwali tubaagala nnyo temujjango ku mutulabe ku YouTube Instagram Facebook nange musajja wa Kabaka Kizomas aka Sayusa Organ tova ku telefone na maso gali koleka